بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم أسلم على رسول الله الكريم خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، وسلم وبارك عليه. أتلبى أتولي زمنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mpuzi olunaku luno tuli mu lunaku olw'omusanvu Dhulhijja. Olunaku luno kyensuubira nti lwelunaku olusembayo mu lunaku nga tuyingira mu mikolo gya Hijja. Olunaku olw'enkya, olunaku lw'olwomukaaga, lw'olwomunaana tugenda okubeera nga tutandikira ddala emikolo gya Hijja. Nga bwe kyali kuviira ddala ku mulembe gw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kubanga kimanyikiddwa nti omubaka ffe sallallahu alaihi wasallama yakola Hijja emu emanyikiddwa. Yasimbula mu bufunze nti yasimbula waka enaku z'omwezi 27 omwezi ogwa Dhulqaada, nabeera nga yolekedde e Makka ng'avudde e Madina. Bwatyo enaku 8 yazimalira ddala mu lugendo nga yolekera mu kibuga e Makka ekyekitiibwa. Olunaku olw'omusanvu era lwamusangira ddala ng'ayingira kawungeezi, olunaku lwali olw'omunaana, omubaka ffe sallallahu alaihi wasallama nabeera nga ayingira mu mikolo egya Hijja butereevu. Abantu bangi balinawo okwebuuza nti abahujjaja bagenda e Makka bagenda kukola Hijja, naye nga Hijja eyo nga babantu bakimanyi nti eryemu kugenda kukola ki Hijja, naye ate nga bwetuba tusoma ku bikwataganye ne Hijja, Hijja za miteeko emeka esatu? Tulina Hijja omuteeko ogusooka oguyitibwa kiraanu, ne tuba ne Hijja omuteeko ogwokubiri oguyitibwa ifraadu, ne tubeera n'omuteeko ogwokusatu oguyitibwa tamattuu. Kaakati abantu abamu abeebuuza nti nga mugamba emikolo nti tugiyingira olw'omunaana ate nga bannaffe basoose bayingiddeyo era bamu baline mu hiram, kakati ate ekyo kyokiyimbidde kitya? Nga bwe tunyonyodde nti Hijja zino z'emiteeko esatu, kati ojja kwesanga nga waliwo omudduha hujjaji nga ye ali Makka, nga yasookera e Madina ali mu hiraami n'atuuka n'okutandika emikolo ali mu hiraami, oyo alina omuteeko mwakola atya? Mwagwa. Ate mulimu ono nga ye tajja, ajja kuba ne hiraam alifu oluvannyuma ate agijjemu ayambale engoye ze za bulijjo, ate oluvannyuma ajambale. Ate waliwo n'ono agenda okujja, yajja butereefu nga ayambadde hiraam ayingire mu mikolo. Kati gwe miteeko gino gye njogeddeko, omuteeko ogusooka tugambye guyitibwa kiraanu, gwe muteeko ogwo omusiraamu agenza okukola oba hujjaji agenza okukola Hijja nga ye agenda kutambuza ebintu bibiri omulundi gumu. Kiraanu agenda kutambuza ebintu bibiri mulundi gutya? Mulundi gumu. Agenda kukola umra, amalirira kukola umra ne Hijja mu kiseera kitya? Kimu. Kati oyo ye tajjaamu hiraami, ihiraami asigala kola atya? Asigala ajambadde mpaka okutuusa emikolo bwe gikola kitya? Bwe gigwa. Kakati ogwo omuteeko ogusooka. Omuteeko ogwokubiri oguyitibwa furadu, ono furadu abeera amaliridde okukola omuteeko guno, oyo ye takola umra, ajja butereevu ku lunaku lwennyini olw'omunaana n'ayingira n'akola Hijja
na amaliriza oyakoze hijja yokka ngati yakoze ki tiyakoze umra deno mteko gwo kusatu tamattu ogunu mteko gwo ajana kola umra bwamara kola umra na umra ate nakuma hijja oyo nakulo munana olonaye nakola atya naluyingiramu nakola emikolo nejiberanga jiwedde kakati ebibuuzo ebibadde bitubuuzibwa tibannange kakati bano muganda babo mubali muhiramu mu tebali muhiramu kisinzira n'emiteeko egyo emmeka esatu gyenyonyoddeddeko ekibuuzo kijja kujja nti omubaka sallallahu alaihi wasallama ye hijja yemu gyeyakola yali egwawa obujulizi tebunaba tetulinaayo bujulizi bwenkomeredde obugamba nti omubaka yakola akiranun oba tamattu naye nga obusookerako ddala bugamba nti yakola akiranun abwokubiri bugamba nti yakola tamattu naye obujulizi obwamukadde waffe yawandiika ekitabo umakhtumu nga nyonyola ensonga ekwataganye ne hijja yomubaka sallallahu alaihi wasallama yagaa nti yajja nabanga atandise olugendo bweyatuuka mu kifo ekiyitibwa dhul hulaifa naam nabeera nga yeteekateeka natandika okubeera nga ayingira mu umra mpaka olutuuko lwetuuka emakka bweyatuuka emakka nakola emikolo gyokusala esalabiri mukaaba muharam nasali rakabiri ate bweyamaliriza nabeera nga agenze kusofa ne marwa naye bweyamaliriza awo akaseera ako yafunako okuwummula awo wasimbulira awo basimbulira awo nti ye yakola tamattu kubanga yasooka kukola umra ate oluvumanya nakolaki nakola hijja naye kyona kyekiri wallahu alamu naye nga ekikulu kiri nti kwe kumanya emiteeko gino nga bwegikola gitya nga bwegifaanagana kakati bwetujja ku lunaku luno olw'omunaana naam netubeera nga lwetulindiridde baganda baffe bonna lwebalindiridde olwaliro lwa musanvu enkya tusuubire okubeera mu lunaku lwokumeka olw'omunaana aha kakati awo teriiyo faabali eno kubanga omuteeko gwakubiri faabali eno tetulinayo ndowooza kinene kiri awo okusigala ku asikaali gaffe naye baganda bafe baba bayingiddewa bayingidde mu mikolo gyaki bayingidde mu mikolo gya hijja ngaolwo bali luddawa olwo bagenze minna naam bagenzewa minna olunaku lw'omusanvu olunaku lw'omunaana olunaku lw'omwenda bagenda kubeera nga bava minna nga bayingirawa bayingira arafa mu kuyingira arafa olwo nebibeera nga kubawandiikiddwako oba nebabanga abatuumiddwa amannya gaaba bali muki abali mu hijja awaliwo ebibuuzo bingi kakati bayingira mu arafa batuumibwa baani mahujjaj bahajat kakati ate bwe banaabavuddeyo amasala ago tugezaako bannyonnyola nti erinnya haji naam lituumibwa omuntu ku lw'omulimu gwakola atya gwali mu kukola ali mu arafa bimaana kati olwo ayi mu mikolo gya hijja kati omuntu akola emikolo gwe bayitaani gwe bayita haji bw'aba amaliriza tewali wetaga omwisa ki omwisa haji kubanga omulimu gwokukoze gutya omwana omwizi mu ssomero bw'aba mu ssomero tumuyita mwizi ate bw'avaayo netumuyita ate omuyizi era sigalanga simuki si muyizi nabaseera mubabikayaniramu olina omusanganaga nti nedda temumanyi sente ze tutadde mu bintu bino temumanyi budde wetutaddemu nawe genda ogikole naam kikibwa kyange ekyobwa haji olina okukimpa naye nga filhaqiika ekimuyisa haji kwe kubeera nga ali mikolo gyaki gya hijja kakati waba gimaze basi ekyo kiba kikozesya kikomyawo kakati abo bali mikolo gya hijja mu yaumu larafa kati ate ffeno tuba tusiibye lwelunaku olwo tuba tukoze tutya lwelunaku olwo tuba tusiibye olwo lwa arafa naam aha kakati nkeera nga tukeera ku lunaku lwaki olwa hijja al akbar hijja enene olunaku olwo
fate tubere no tusala Eid al-Adhiya kwe kusala nebiki nebisoro nam awo tusala ebisoro ne tusoka kusala ate tusala ki ne tusala ebisoro newankubadde obadde waawo ate ebibuzo nabyo bingi nako nakano kakatanye mu katontono nti okugenda okusala eswala nga tetulidde mmere nam ogenda okusala eswala nga tukoze tutya tetulidde mmere omubaka yakyagala naye ate ffe tetulina nsonga nywevu etugamba nti tulina okubanga tetulidde tugende tusaale ate oluvannyuma tukole tutya ate oluvannyuma tusaale tegerekese bulungi okkirizibwa okukeera ku makya n'olyako kyoluddeko n'ogenda n'osala eswala ate bwomaliriza nojja n'osala ate oluvannyuma n'okola otya noddamu n'olya naam tewali bujulizi bunywevu bugamba nti eno sunna tuteekeddwa okubeera nga tugenda nga tukoze tutya tusiibye ate tusale kaakati olwaleero sheekhe wagenze kusaala esolo gimaze esaawa mukaaga sikyo ogenze kusala ensolo saawa munaana bagenze kufumira ekibumba saawa mwenda tonnalya kaakati olwo binaasoboka naye okubeera nga ate tusiibye omubaka sallallahu alaihi wasallam ye yakyagala nga ye naye teyakikubiriza ffe kutukola tutya okukikola biaunillahi subhanahu wataala nokyo tize enaku ezo zembadengeza kubeera nga mubufunzi okutanyako okunyonyolako ezisookerwako ddala nezo ezisembayo hijja yo erimu emiteeko emmeka naam emiteeko nigyo tukola tutya nitunyonyolako mubufunzi allah bwali bayagadde muganda wange agenda kukomyawo wano sobole okubeera nga tulambulula buki bulungi ensonga zino nga tweyambisa ebitabo ebyenjawulo nga tunyonyola ensonga zino biaunillahi subhanahu tabaraka wataala olwekyo gambo byandika bikome wano bagaliza mwenna okubeera nga kutuuka okulunaku olwekitiibwa lwa arafa n'olunaku lwa Eid al-Adhiya tubeere nga era tulwejumbira ate tusala ebisolo aye sobole okubeera nga tusaddaaka bannaffe bali bubi embeera baliyeyo abantu baganda baffe bali mu mbeera eki bali mu mbeera embi nawali omusiraamu ojja kusanga nga mu kitundu nga basaze nti 10 abantu ne bali ennyama ezimu nebatandika isitiraafu naye waliwo ebitundu ebikyali obuki ebiri obubi okubawentemu mumabayambye nnyo سبح الله سبحانه وتعالى وسوزه وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا امنيا عبد الماجد فسينغا بمن يلي اشتكم تنزانيا ومسجد ونيمي دعون الله سبحانه وتعالى سبح الله سبحانه وتعالى كرزي والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته